Engeri gy'atabuseemu bannange ono siwabulijo obusungu buli mu kika kya waggulu nnyo mbiina maasawo Rema Namakula ne Dr Hamza bannange laavu kyebakola nabyo mbiina maasawo principal si birungi n'akamutamala emirundi junior kyamukoze bannange maziga meerere kasuku naye talubuze mu kataleya ne kandi bannange ebyabwe byongedde okwonooneka Shakira bannange nawo si birungi yadde mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba video no mujimpe like era nensaba go wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvye News Extra nti mukwano subscribinga era ongene mu notification bell olimesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvye News Extra nenyongera okusabira mmwe mwenna abalwadde abakosefu ntisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano muddemu ate mufune obulamu obweyagaza ate mukakkalabye emirimu gyammwe. Sigenda kuriisa era nga nkutandise ne Sister Kayima munnange mbadde ntambula muno mwesitewumuzaako nga sigwa ku Sister Kayima munnange alina video gy'akoze naye atugambye yakaama ate atugambye temulimu kumansa lugambo era nga waatukomyeko munnange era nange sigenda kumulaba mu kamwa sigenda kwongera mu kigambo yadde n'ekimu era kamunzikirize mubateereko wano mulabe kiki kyagamba naye ayogera ku baami babiri katubiire ate tusobola okweyongerayo bannange Sister Kayima katumulabe tweyongereyo n'agaleero. Baana bange nina ebyama bye mbaleetedde ku baami ababiri bano naye mbadde mbasaba bikomemu ffeffekka temubisaasaanya. Kaakati tulinawo abaami bano babiri. Ono ye mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ono ye mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bonna basajja bagumidde era nga bwe mukolaki bwe mubalaba bonna baawasa ate bwe bagenda okuwasa ne bawasa embooko z'abakyala. Bazaala n'abaana lukunkumuli mpeekeera nnamba naye ate ku bombi tekuli ayina balongo. Okitegeera ebintu bino temubifulumya tekuli ayina balongo. Bazimbye amayumba bazimbye goggomola w'amayumba atemyanga muntu ono yazimba wali magere ono n'azimba ekyankwanzi. Okitegeera wabula ekintu kyokka eki kyannumya omuntu simanyi oba abanywa ku twenge naye ate mu magezi gano Mukama Katonda ge yaŋŋemuli ndabira ddala ng'ono anywera ddala ka igolaaga ate ono yandibanga anywa ka pilsna. Mulaba mutya kaakati byebyo bye mbagiddeyo olunaku olwaleero temubuzaabuzibwa tewabeerawo akolaki ajja n'abalimbalimba naye nga bakitalo nnyo. Okitegeera anti obalaba wabula bannange Sister Kayima mbufunze musajja watu naye biri awo byamusobera dda kwegamba talina gyagwa wabula aliwo okwogera paka ate abantu kuwulira bubi bwenkuzaako eno. Ewa mamito ne babito Rema Namakula ne Dr Hamza banange bagamba kyolabye omukyo kikussa mawuuno munnange Rema Namakula bw'ato bwakuze ng'omukyala omubuulire ng'omukyala eyayita Senga munnange leero mazaalibwa ga mu husband leero mazaalibwa ga Dr Hamza munnange agenze ku Facebook page ye banange n'alyoka ateekayo obugambo obuwoomekerevu n'agamba bannange babito omusajja omwesigwa omusajja omulungi omusajja akuuma ekigambo kye omusajja anywerera ku ekyo kyayogedde bannange. Omukyala Rema Namakula atadde muli obugambo kwegamba ndowooza nga Dr Hamza ne waba ng'abadde amaze ennaku 10 nga talya ng'oluvannyuma lw'okulaba obugambo wamma ng'enjala ewonerawo. Kale munnange tumwagaliza naffe amazaalibwa amalungi atuukerere ku ebyo byonna byaluubirira kugamba byawulira obulamu bwate bye buyaayaalira naye munnange bafulumiza ebifaananyi ebyo nga bw'obiraba era nga wenjogerera bimaze okubuna wonna ku social media naye nze kyentunuulidde munnange Rema Namakula bino ebifaananyi leero akyusizzaamu tubayo twamumanyira mu kwambala mpale ennaku zino yayiga n'okwambala ebiteeteeyi naye ate leero akateeteeyi kayambadde wokatunuulira kanjawulwamuko ku bwa bulijjo munnange oba engeri gy'abadde ne babito bino yabadde alina okwambala akateeteeyi kampi nga woolabaawo naye nnyabo ebbina ddyo liri kwalaali nga woolabaawo olaba atudde bwatu naye olaba era ebbina ddyo naye nga nnyongera obbajjukiza baddiya ebbina ly'omukyala Rema Namakula ddyo liri kwalaali omanyi munnange abantu bagamba mbu mwaka
mwaka gwa 2022 awo nga gugwako mbu yagenda n'afuna ekifuluusi ky'ebbina ne banage bansumwe lwaki mutokomoka omugambo lwaki muddira essanyu lya munnammwe mwate mazima mmwe ne mupangawo ebigambo ebyammwe ebibeera bibanyumira naye nno yasazeewo ku luno yazze amazeeko agenda kubakuba ebbina paka ate kuwulira bubya n'abatayagala biraba ye singanga wamusanga ekifaananyi ekyo oba akavidiyo ke ng'aliyitako nenga wamma ye temugenda kumulemesa kyonna kyawulira ayagala kola nti olaba ebiraavulaavaawo bannange kwegamba onoonya n'ekintu ky'oyogera ekikyamu onoonya n'ekintu ky'ogamba wamma n'ekintu kyonna ky'opaatiikawo n'ekikubula kale munnange wamma tubaagaliza birungi tubaagaliza bisinga amazima gali nti raava enyuma singa oba osanze omuntu ng'akwagala singa oba togudde ku gino emiyaayu ne maama waliwo okugwa ku miyaayu ate kwegamba n'okaaba bukaayi maziga nti olulaba olugoye maama yayambadde kali kennyini kwegamba kamukubya bannange Dr Hamza ate awo we tuline nga nyongera obbajuguza emabegakaawo ndowooza kati wayisewo ennaku ziringa 3-2 ababukedde TV baavaayo ne bagamba nti Rema asaana ekirabo asaana awaadi ate munnange ey'okunyiriza abasajja mbu kuba munnange otunula mu Dr Hamza luli enfaanana gye yali afaananamu nga tannaba kufuna Rema nakati enfaanana gy'alimu wamma nga biri mu ddala enjawulo maaso wano nina principal ono yagambye agenda kubalumya emitwe paka temujja kumutegeera ate era temuli mumanya tugenda kwekalakaasa paka ddi tugenda kwekalakaasa paka tuza paka kuwulira bu tugenda kwekalakaasa paka nga waliwo enjawulo tuba tumanyi bano bawuliriza pressure tetugenda kulekeraawo bagambyeko nti n'okutoloka kwange wano si bigambo byange wabula ate bibadde bigambo bya principal yagambye agenda kubalumya paka kuwulira bubi bannange ate we tuli mu saidi ezeyo wenkuzaako eno ewa katale yale kandi era nga maaso awo nina ate kasuku ensanda gy'abasibiridde ngenda kuba mbatuusaako akatambi naye nga munnange jjukira amawulire agali mu nkubo kigambibwa nti baayawukana nti era mu apartment mwe basula balwana ekiro kiramba naye nga munnange obuzibu bwa musajja kale katulabe kasuku kiki kyabagamba tweyongereyo. If you don't organize yourselves, Katale and Khan, these 3 things are going to happen. Either mugenda genda kucheyo, mugenda kudda mukyalo. Okudda mukyalo is not like going back to the village area wamwe embarala ne Masaka, no, but going back to the village. Oba gwenda kugula mufunza. Mufunza omumanyi? Kamufunza okamanyi? Edda. Kamufunza abakyala ebatera okukagula kukwata animal kubeera ng'eri tight. Abantu abatera okukozesa bumufunza obwo be bakyala nga they are over giving oba they are over being eaten. Babeera beetaaga bumufunza obwo gye buli okeera nga gwoŋŋambangako lumu ng'oli akaagala nze nga nkakuleetera nze nimanyi gye biva kubira alisenga na ntume ng'akampa nga nkakuwa waliwo omuntu we bayita bumufunza kati bumufunza obwo most times abakyala baburekomeningira abakyala bano abazadde abamu okubeera nti baddawo n'abakyala abeegattagatta buli kiseera because then the assumption is you become white so you need to to come back to your normal senses. So those 3 things are going to happen to those girls. If they don't come back to their rightful senses and do the right thing, bebatagenda kucheyo, bagenda kudda mukyalo oba bafune mufunza. Byebyo nate munnange neera nga ekiriwo oba kyendabawo balina kuddamu ne bakwatagana kuba music bamutambuza babiri bwenkuzaako eno ewa mwana muwala Shakira munnange abadde ku interview emu n'abuuzibwa ku nsonga y'okwambala omanyi munnange musiraamu naye ate ayambala ye emunyumira bannange atabusa agambye munneesonyiwe ze sijja kukola omutima gwe bitayagala wabula nkola ekyo ekisanyula omutima gwange mbu bantu bangi nnyo beefuula abeebikira naye nga maama balogo balina emitima emibi balina agasangusangu omwana muwala avudde mu mbeera bannaye katumulabi naye ate era tweyongereyo wala munange oba oliyo nga byenyambala bikuyitirirako I understand bindekere abagamba nti oswaza obusiraamu boyinza baabo bakaki oswaza obusiraamu be babukola obusiraamu be bakola obusiraamu anti oli musiraamu ate okunama kati teri muntu asinga abantu beebikkirira mitima mikyafu kankubuulire abo bahajati baneebikkirira abo
balina empalana balina that enziro bayita nziro balina enziro ku mitima balina emitima eri abantu kati osanga hajja kyatebikkirira ate ng'ali very pure oyambalira byagala era bwe mbange na muziki of course mbange ni wa haji yes you know naye sogera ngamba nti nyambala ennyo nebikkire bagambe ndi muntu mulungi. Shakira kasita oyogera ku kyennyambala ye munnanga akutabukira ebitabisaagira mu munnaye Mama Fangoni mwana muwala ennaku zino Doreen Kabale bayavaayo awo n'atokomoka omugambo mbu munnage ali bulala nnyo nnyo era n'ebigambo ebimufulumamu biwunyanga ttooyi. Munnaye Mama Fangoni agambye emboyo ye yali amunoonyako platform era muyina maaso wano ng'atutegeeza mbu manyi ye munnange waalinnya nnyo era teri muntu amwogerako n'asigala nga waabadde nti kuba n'ono mwana muwala olwamwogerako munnange yatandikirawo okubuna social media. Anonya ani asobola okukola impact ani asobola attention neva kukigenda maaso ne focus nga kuye social media yonna kati bujingo na kata zenne wunya TV zonna endala zizanya bujingo bazanya Pentagon bali bakoze scripts zebazanya n'abavubuka bakulu ba MC Kati bora banga bategeeza it's okay and that's not nkulaga that's publicity yeah nkulaga omuntu amanyi gomuntu we quote arwa nze banzanya nabyo nakakaza kali kafedda kagongobala katunda bitundu byako byafuka bya lukale kakoze postage ne kadengulu ngera kale kagala kwogerwako kyemanyi osobola kola post kunyoko bakitawo ne bamwogerako yakoze post ku full figure era na kyabada yagala na trending neno nyongera okujikisa muna ngeri je wetunde mbwa yange etusa mu kiseera ekuze esajja kudde oba otunda meka yo kati werenga meka omunyo ate kati nze soro kuwe nyinjiko by then onya no mukozi ajiweka ate ndaba otayaya oliya oli kirerese omunyo neta go mukozi okuweka embwa okay tugamba so lekero kweta okutaya kuleko jofuna mulimu ojja kulya kumere yembwa eriya bulungi enya milk shake enya yogurt ejira ko mayonnaise elisa pandari by Captain Michael Mukula from California embwa yange elisa pandari by Michael set out wabula bannange beautiful waffe Fangoni mother so ina kyomugamba waliwo nazo kyemumanyiiko tanyigirwa mu ttooke mulimu abantu nga bo tebanyigirwa mu nkwawa totawaana ate bwe nkuzaako eno ewashiba kalungi munnange oluvannyuma lw'abantu okumugamba munnaye gira ofumbirwe okuze munnange tuwe ku mwana ye nga ye asigala agamba nze nina kubeera nakyeyombekedde nzira okuva mu buto bwange ne mama nakimugamba nga sirifumbirwa ndibeera nakyeyombekedde munnange mbadde ntambula nga sigwa ku video eno mama nga yali mukwano n'omuhusband gulino ogw'ekimemete nga olaba obukiisi wamba bonna nga buyitingana okuzama kale munange tukusanyukiddeko ate munaye wali baweekubye mu mutima n'ogamba ekimala kanfuneyo ate omuhusband ashakama munange mabega kaawo wagenda ne wafuluma ebifaananyi nga biraga nga ali mu ddwaliro ate ng'alinga azadde naye munange yavaayo n'atunyonyola nti yali tazadde wabula yali afunyemu ekirwadde kati maaso wano nina atokomoka omugambo katugulaba ate tweyongereyo kawunti onyolera wano obugulu bukulinga ntangawuzi ate olina obudde obwebaka jjukira otya okuzaala nyazaalawo bagenda kulaba omutwe gwa staboni amagulu ga ddeno ekiwato kya freak DJ kali kuno katutawaanya bw'amala okuzaala afumba ebikuta by'amatooka atolemu afunze wansi akasoga kalina obudde obutuula mu ddagala naawe era bwe kanaaveeyo kagenda kujja akola lugambo kagambye mbu mufolowinga akawunti y'omwana waako mbu bagiyita famase mbu mufolowinge famase mbu famase kwe tugenda okolera akawunti nga tumuzaala omwana atalina bisuuka naye bamuzaalira mu kamera omwana talina kyakumubiika omuzaalira otya mu kamera onoonya okutukwasa ennaku mbu omwana agenda amuzaalira ku live nebananga oluntu olwo olwana olwo nalwo lusesa mbu naye kati yeefudde ono omukyalaani mama empress smile empress bano abagagga mukyala jebbi Shadia yaguladde ebintu biri awo bibamusondera ebiziinaziina nange nina wano bipanti bya baterekatereka ndibitwalira bakateeyamba njagala kubiweereza Uganda babiwe omwana wa Kama bamusitulire omwo talina kye yategeka bamusondera naawe era oba olinayo ebyalekawo abaana bo tobisuula bitwalire omwana wa Kama era omwana wa Kama tumusondere sondere munnange ate feera bagenda okuswala
bwe banajjayo omwana nga tayambadde era ffe abanaswala abasoga Banagenda kuzina abantu banyiivu omuntu akuvuma nga toyina nakyo omukoze wadde n'omulundi n'ogumu kwegamba nga yalaba nti singa akuvuma abajja kuwulira emirembe bwenkozaako eno ewa principal munange Tamala emirundi junior muyina maasawo ng'awera enkolokooto mbwera principal tojja kubeera kino newe olikola otya bannange obusungu bungi nnyo ngenda kuba ate mubateerako mu maaso wano era munzikirize mbasiibulire wano omukama abampeera kyonna kye musinga okwagala mwebale kwagala Subya News Extra n'empozi n'ekyala gwe wenna omuntu ayagala kulangira bizinensi oyina akalango koyagala kale okukolera munangize wendi era awo obunjagala osobola kunfuna ku namba yange eri awo ku screen ya WhatsApp ekola ku WhatsApp yokka ate munange ne twogera ebisingawo oyagala ka bizinensi oyagala kuyisaawo birthday yo Subya News Extra wale kikumalira n'oyo lubongoya omufero oyo ate Bobo ayinagana ebintu by'ekisiru kati kyabadde kikusimbisa ebitooke enguudo ziyita nnimiro kiri awo nakyo kifere Bobo ayina otaakomya ebintu byakuzanyira ku bannayuganda tugenda kukwata tukuba emiggo ebyekisiru by'okukola ebintu by'abaana bato mbusimanya mbundi mukujjako Museveni ng'omujjako otya ggwe Bobo ayina olina amagezi wadde agajjako ero si wano obufere obukujjudde demagere mu bigere weebake kaize Bobo ayina oyinza okumanyira gwe principal obufere obukujjudde kiri eri kiri asete za Museveni tomanyi state house gyeri tugambe lwaki tugenda Entebbe oli ne bali abasiru nammwe abali e Bulaaya ababaale mu ensi kati olwo Bobo ayina mbwe okujjako Museveni mbwe abadde osimba bitooke mbwe enguudo mbi okola otya Bobo ayina eddiikuula mbo principal Bobo ayina toyina kiddako tolimba bantu tobeera n'ennubiyaniri mbu kati mwabadde mu takisi Bobo ayina mbu n'ennubiyaniri mbu baalinnye takisi muli mu kuzannya firimu documentary nga gavumenti yawago Bobo ayina ayinza okukkiriza gw'olinnye takisi gwe Bobo ayina oli mu kuzannya documentary abazungu bakusasula seeto ozanye firimu toddamu naawe kutulimbalimba Bobo Wine tasobola fuga Uganda. Bobo Wine can never be president of this country. Nkikudiremu okiwulire. Bobo Wine ku magezi ga matono tasobola kuba president wa ggwanga lino tekiri baayo era muba mubaddeyo nga mwerimba mujje ebyekisiru mu mitwe gyammwe mwerimbira bwereere ago ge mazima bw'oba oyagala okulaba nti gavumenti eno y'amaanyi genda ali ku street weekalakasi bakubba embooko ku matako wano bakuba emiggo wano ngwegenda ali weekalakasi biri eri mu Amerika byekwese lumbu yatali mu mpuku ettake mbo simanya we are moving a dictator nga muli mu Amerika gye mwekwese these idiots lwaki temujje Uganda ne mwekalakasa lwaki mwekalakasiza New York atunulire embwezo these hypocrites nawe waza tuli basiru Bobo Wine cannot be president of Uganda. Ekyo nkubuulirira wano. Like it, hate it, this is the truth. Talina buwongo obwo. Era ayambala gomesi ekiro ne lubongo ya ne balaba Museveni. Mbisanga wa genocide biri mu kulya binyeebwa. Wano Uganda in opposition nga yavuddewa. Gano gonna ga politician yagaliwo gabbi. Bano bonna bannabyabufuzi abali mu Uganda babbi bali mu kulya ssente. Abaana baabwe bali bweru.
Kaingo Jomanyira ze yasoma. A man like me went to school. Ngojogati Bob Wine can be president of where? Okujjako mu 7 mu kalulu. Weetaage billion mu 7. 7 billions. Ngonazi sawa. The last person to mess with ye Museveni. Museveni tachi ali Museveni. Ali Museveni zimu. Institutions. Where you are joking. Muva mwe byekisiru bye muri mumwe bana mutimina kye mumanyi mmwe. Wegenda ku street we kalakase kale. Ulaba amajeche ganakola gwe. Woza simanya yawe 7 tachi ali president. Gwe yasamireyo mukayumbako. Manya abavute mwina byakola. Mbapa Bwine ya president wawa. Ngapa Bwine afugani. Bob Wine ono we mudidi ono afugefe mulinga amazina mu. Don't belittle this country nawe. Niko alina abasajja basobola ofuga eggwanga lino. Think we are here to joke around. The best Bob Wine can do kubeera na mukazi we Nobiyanire. Kyasobola okukola kyokka babeereeyo beeyagale bali ebinyeebwa bazanye firimu zaabwe naye bwa president. What to be president here? Bob Wine wants to be a president of this country. Chisesa. It is one of the greatest jokes I have ever had in this